tukirire tuli abuganda nze nkulu ensonga tugambye omanyi nti ffe tukwagala nnyo nkulu nkitegeera kati ze ngalemi zowulira bakuba okimanyi nti omuntu nga yakukyaye akutyawo okimanyi nti ku ssente ewali omutogoogoze kati bateeka omutogazike bano bakyawo sajja wa kabaka nga bwe nkutegeezezza mpulira mutabakisoro ensonga ya ddiini ya buwangwa ate nga yannono abange mukikubire mu ngalo saagala kumalira biseera nga asiikira enkoko ebinyeebwa ate nga n'ebibisa ebirya nandi ky'okukumalira obudde ng'abaazikula emirambo ebuduuda nga bakola bati ttaka lyo lyabazika nti tebazikule gyoto ti bo baali bafula mumazzi kati abasengali baabakolera musajja wa kabaka senyo twazze wano mu lujja muno mpulira nga mulimu omwana wannyo akukumba enziro ku mabega yeekayobya nnyini nsonga yasobola okujja ffe n'akujja ku gwazi ensonga yaffe n'agijja ekkuzimu n'agikusenza wano abaolugabe muwulira musajja wa kabaka wange ensonga etuleese yakwogereza jindako ensonga ebaleesi ya mukwano ye buli muntu atumire munne nga atunoza mukwano onaabakyalina omukwano omanye obufumbo bukalakata ne butalagga n'obula okudduka eri nga bakulu bagamba tovaayo kale bamuula nkaire ekyo kigudde abazidde mu mmotoka kakati omwana gwo weekyengula omwana wange bwanaakusiima nakusanga ojjeko galubiga anaakutegera kuti kyokwakutegerukiyo mwoyo muwibirabo wemaliza mukireko nemwoyo kakati bwekira nga ziri mukino ngaagendako wali nga ana tukkiriza kasenga abakulu tebalabayo tukyali ku mukolo gwa Namakula ne Ssemaganda nakugambye nti no naye woba oyina munno munaye ng'oyagala mutwala mubazadde ekintu kikoleko munaye ate munaye olunaku lukya lumu ate teludda nate basinga ebyo basinga munaye okusanyuka ku mikolo nga gino kubanga munaye senga uli obulungi ng'omwana abamutwala anti munaye kitegeeza nti byaba yabuulirira omwana aba yabituukiriza era naawe omuwala ng'oli eyo naawe senga ng'oli eyo fuba nnyo munaye teweesuulirayo gwanagamba beera nga obulirira omwana omuwala ate nammwe abaana abawala ab'ennaku zino saagala teweefulogamenti no nze omulembe gwa .com nedda tulina okugoberera ennono yaffe ate naawe olabe ng'otuuka ku Namakula kye yatuuseeko era abajja okulwajja emiti tongera okwanyiriza ekeriraje mu bukolo kubanga abazze be batuufu mwanyiraje ebigambo bitono nnyo ange njagala obabuuzeeko mu kitiibwa kyo
omalo babu zaako omwana gwe nalabyeko mu nnyumba oyambe n'abalabye be bamulabyeko nnyowe wejikoto wano kale nnyo ssenga ekyeradde ssenga ssenga kaakano bulungiko koze tutandisa ensibo okugifuna yanje nene kukyekeera natugamba nti olabye wuuyo naye ate ggwe omaze eggobye mu kibya bw'okyogedde kiwe waawo ssenga nako zino ensi yakyuka neva kwana logo negate digitu kati omuntu okuba nga muwuliziganya bulungi wateekeddwa okuba nga waliwo nesiwaka kiriza ssenga tukozesa enkola ya nnaku zino wanikisowani ekisanya nesiwaka enkwati wamma ggwe tulyoke tulasa emboozi nampaawo agaana anti n'obuuka bwayinkinkiriza n'obugamba era mukwa kubalungi ye mukwagaza ki banna kakati banaabala kweki bonna bakuwako Singa akaseera akasinga omunyumira banenga alondayo omwami we era singa yalonzeyo Ssemaganda n'amulaga mu bagenyi n'agamba nti munaye yo n'omwami ffe gwe twalonze kubanga munaye abalala baagezaako n'ate ebintu bye twali twagala nga tebabisobola kale n'olwekyo Ssemaganda webale kubeera very truthful ate n'otaswaza n'amakula bambi n'ojja ku lunaku olwo senga gwe teeka omukono mu kikuba ky'omwana mulenzi olina omutima gwe bwe gukuba naawe kola bwotyo kaakano bunnaffi bwe mba musika mu mukakkanyi ng'ali ngaali ku sipuriini awo omulimi bambi ba mukitambula bwotyo bwenoona amabazi laba olulenzi olwo luliragitebo laba atunula teyeekaka tomwenyale kasigaza bulungi bwo tomwenyale adaazi ne bootajja bulaawo wali adaazi ono ye mwami waffe owa Namakula abange mukule mu ngalo ez'amaanyi kubanga omukolo gw'eggulo kyenga yagambye ono ye mwami wange omuwala mwagwe n'agamba senga tewange kinkoze mukufuluma Namakula yambadde blue na blending na mu red bambi ngaali so happy era ne bakola akantu kawe akali unique ne batekawo obubbo wali eri nga bagamba munaye anti ogenze kufumba era munaye bambi nga nawe nkugamba bulijjo nti osobola okusalawo n'ogamba nze nja kufuluma n'omuyimbi oba n'osalawo n'ogamba aa nja kufuluma ne baganda bange oba n'emikwano gyange ekintu kyoyagala saagala omukole gukuteke ku stress ate oyongezeyo function yo kubanga ogamba mbu ate kino sikiina make something easy simple ojja kulanga buli kimu kivaayo bulungi kati omulemu katono nnyo ate era tukomewo.